Nfukamidde mu giraasi. Eh. Gamba nti yii ayinza oyinza okufukamira mu giraasi. Otyo. Kaka kitange taata omulungi. Iye. Kkiriza nkutegeeze. Aha. Aha. Oli mutetenkanya nga wamayoga ayita ku lutindo. Mukulu olutuuka. Anti aba alina okuyogoma ate nga baluyitako. Mukulu. Wangi. Taata waliwo abagereesa ne bagamba nsima ku lw'abajjajjaffe abaafa Mm. kimanya bagenda kubakansira Eh. tata nze ndabanga okubeera okwo kudaalira abaafa Omuntu yafa n'omuyirako wansi kati naye wansi kati awo yafa wa wanyweredde mu buto. Eh, siya kitange taata omulungi Ye. kkiriza nze ku lwabo be babeera bakudaalira nekansire Weekansire. Ne bategeka ebitambiro by'abagenzi ne bategeka ne bayiwako wansi naye nze mukulu mwenna muli baddembe kwa kyemwagala. Anti sitaani yeegazanyiza nnyo kitange taata omulungi Wangi. mu mbeera efaanana bweti sinaba kubaako kintu kyonna kyenkola Ye. aneegobole Naye nno tobadde bulungi. Senga nga bw'okomyawo omwana omulenzi wabweru atannaba kulya mugimusibireko anaagirira mu mmotoka. Sitaani yeegazanyiza nnyo mu butundutundu. Olwo kyokola kye ki? Mukulu taata era awo nzituludde naye nga ŋŋamba kanzigireko ddala n'obukyu banaga ye ayagadde kusembyayo kanzijeko obukyu. Naye baaba obadde bubi. Oh. Sitaani yeegazanyiza mu butundutundu waalabye. Mukulu Osoma ddiini ki naye entuufu? Mukulu ngenda gikubulira naye kansooke nzigireko ddala n'ekitwa. Ojjeko n'ekitwa. Ah! Oba wabyereetedde. Nze nabadde nsabye amazzi. Kitange taata omulungi njagala kukwebaza olw'enteekateeka y'omukolo. Ye. Na buli nteekateeka yonna gy'egenze mu maaso. Taata weebale. Otyo. Olw'omwana w'obulenzi wava omukozi. Leka nzikirire. Naye nze okwogera tekuntuusaawo. Nze teyinza kuntuusaawo. Kati olwo mukyala we, mukyala wo ali eyo agamba nti bba wange yagenze ku mulimu. Mukulu, banagamba nti nno FDC yokka era kitange taata omulungi kkiriza okimanye. Nina kino ekibiina ekiri waggulu wali ekya Ddondo mu Nakasero nakyo era kiyitoola salaamu. Eyabo ebeera nfu teba nduufu. Alufu yetannakala ku lulimi. Kitange taata omulungi. Iye. Njagala okwebaza. Weebale nnyo, weebalire ddala. Ku lwa ssenga atayagala kufulumya mwana wa bulenzi. Kanzikirire. Naye ng'obadde bubi. Naawe onge soda. Kuba osazeewo munywe lumu. Mukulu, ye olaba nnyo gwe neegulidde. Naye ate ono ono gwe bakugulidde Naye ate obugulizi. gwe bangulidde. Otyo. Kanzikirire. Kati mukyala w'abantu b'okukyala bagamba walazeewa. Mukulu ngenda kubuulira. Naye bambi ku lw'abasirikale betusanze wali nga bakuuma. Naye nga tewali n'oloosa kuba bakukyamisana. Tebabateeredde yadde ka vidiyo bawulira buwulizi. Kijja ne batukuba embooko ez'obwerere kambanywere. Naye kati ebintu byammwe ebyeyawo ku mikolo kitegeeza onywa lumu paka ku Krisimansi. Mukulu wangi ninnyongera okwebaza olw'enteekateeka. Okyanywa? Kitange. Iye. Ku lw'omwana w'obulenzi ono yamperekedde. Ate era banaagamba nti yii ye n'anywanga yekka yanywa ye n'atamulowoozaako kankunywere. Ego obadde bubi. Otyo? Naye nze nabadde nsabye ebyokunywa. Manyi sitaani yeegazanyiza. Banaagamba Mawuwe yavudde mu Ejja akalango nakakuwadde. Ne tugamba ffe n'ekibiina ne tukidduka. Naye yo nywa ki mukulu? Mukulu. Waliwo bikuyita mu buyisi? Ku lw'oluguudo luno oluva sayidi za wali empeererwa okujja okuviira ddala eno. Eye. Oba banaalukola, oba se baalukole, oba bekatukirire. Ani aluvunanyizibwako? Mukulu, wano katuyite mwangu kubanga alina emmotoka erimu ebirabo ezabako, genda ogivuga ogisembeze. Emmotoka ng'omanyi emmotoka ye erimu ebirabo, gisembeze kumpi. Kitange, kkiriza nkwebaze Otyo. Ku lw'abaddijja abatambala makanzu ku mikolo gy'amakanzu, ambakkirire. Tikkira amazaalibwa n'ebirala ntuko balina aboogezi abalungi bakatumwa n'abo be muyita bakasenyiikirizi. Oyagala okutimba omukolo gubeere mawuuno, basobola n'okwambaza omugole. Ate balina emmotoka ez'emikolo mu bika byonna, eza Benz ziri mu ziini, beeyi yakuteesa. Bano bakoze omulimu munene n'okutendeka abaagala okuyiga okwogerera emikolo. Bakakasibwa n'Obwakabaka bwa Buganda okuddukanya emikolo egy'ennono ng'okwanjula. Okumanya ebisingawo kubira Dawudi Mukisa ku 0 7 0 4 67 10 15 oba dayirekita Martin Kimbowa ku 0 7 0 1 82 73 63. Bakaseemu Niyo Services. Kkiriza nkutegeeze nti naleetedde ggwe. Obwedda byonywa byange. Oba mukulu, era mukulu. Iye. Taata, bwoŋŋamba nti nno tuyitire Kyaddondo nale mutuyitire nefudisi. Abo bande waleetedde nze, kyobaleetedde kyobompa. Mukulu, kunabeera kusiima kwe okugamba nti salaamu ngikuddiremu. Nange kankatooze ku salaamu. Weewaawo, waalaikum salaamu Bismillah. warahmatullahi wabarakatu. Ogambye wadde oleetedde nze? Mukulu, nabadde ndeetadde ggwe. Iye. Nayinza okugamba nti omwana nze nga tanfaako. Iye. Mukulu, naawe kankufeeko, naye saagala taata kulekerera bakulu. Oyagala kumperekera? Njagala kukuwerekera, taata. Nkale, mperekera. Owayi. Wangi mukulu. Kati abantu ku mukolo batandise okwogera, bannange aboogezi banyo, kati tulye buli ku lw'abantu bonna batandise okwogera nti aboogezi banywa, kambakkiririre. Weewaawo taata. Ku lw'abantu mwenna nga mwabadde muzze kusungwa naye mwewunyiza omukolo nga gubaddewo, kambakkiririre. Kkirira mukulu, ku lw'abaana abatudde obuyibweri abawerekeddeko omugagga wava omukozi, kanzikirire. Ku lw'abantu bonna abategeka emikolo ne bayita aboogezi babayambeko bakolera emikolo, ate bo ne baagala okugukola wakati nga baleese, kambakkiririre. Mukulu, nagaye kati nkuwerekerako obuwerekezi. Waliwo omukyala ge nti okooye. Kamukkiririre. Bwe naayita ku side emu bajja kugamba nti ebyokunywa bino naakabiyiga. Tukola bino ng'omukoobi muteekateeka akomewo ebweru. Kulaba kameramaani bambi ababeera ku mukolo nga beetala wano na wali, naye nga tebabalowoozaako n'emmere, naye ate nga balya kuyabako ebeera mu nnyumba, gamba kkiririre. Kkirira. Ekyamazima kiri nti ife wano sumulula pasula kano kapasula, naawe pasula kano kampasulire, beera nga obupasudde ng'amegana omeganye nako. Oba mukulu, oba mukulu, leeta nze nkuwunyizeewo. Kati gobeera ng'obunyaawo. Ah, abakatuliki baba n'abasakalamento 7. Ye mukulu. Eucharistia. N'omugole aveeyo ojje naye, omugole naye ajje. Penetensia. Kusiigibwa kw'abalwadde. Dhuhuri. Senga omaliriza. Magharibi. Taata, aswiri ngibuuse. Nengenda ku magharibi ne tudda ku ishaayi talawuya eyo ey'omu kisiibo talawehe ne sunna ginywe. Olw'okuba nti senga amaliriza tufundiikirire wano, naye nga tubadde tukyali olwo tubadde tunnaba temutusunga nnyo. Ate buli omu alya ku mulimu gwe mbadde mwagala tunywe ku matirimunyo eri abafumbo. Muvubuka, abasiraamu baba n'eswala meka? Taata, babeera n'eswala 5. Zitambuza tulabe. Taata, senga nga tavaayo anaatwogezaako nti tunywa nnyo. Baba n'eswala meka? Taata, baba n'eswala 5. Esooka bagita batya? Esooka bagiyita subuhi. Tambuza. Audhu billahi minash shaitani rajim. Mukulu, oh Yesu, nga sinnagenda ku swala tetwasabidde byakulya mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Amiina. Mukulu wangi. Taata, subuhi. Subuhi. Cupa ogireka njereere. Cupa yakuleka nga njereere.